Ntegereza, ntegereza abataka, abalangira n'abambejja, tudde, tudde ekyanjove tuteeseze Obuganda. Nkubye omubala ogwo olw'ensonga nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere, era ndi ku butaka kwe tusibuka obw'ekika kyaffe eky'Emmamba Kakoboza e Bukerekere. Naye eno gye ndi, ndi mu kitundu ekimanyiddwa nga Nakiziba. Nakiziba bye bimu ku bitundu omuli ebyafaayo byaffe nga bazzukulu b'Omutaka Nankere e Bukerekere mu Busiro. Nga bulijjo Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere eyeddira Emmamba Akakoboza akabbira Oggongolo Nakawuka, nga tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimala Empaka Ettumbaali mu ssaza Busiro. Nze yakuwandiikira ekitabo ky'ebyafaayo ekimanyiddwa nga Entabiro y'Oluganda olw'edda, ekigula 60,000. Abaliwo n'abaliddawo munzijukiranga. Bino bye mbalaze mu myaka mitono biyinza okuba nga bigenda kusaanawo eri mmwe mwenna abaana, eri mmwe mwenna abaana n'abazzukulu ab'ekika eky'Emmamba Kakoboza, bazzukulu ba jjajjaffe Omutaka Nankere atuula e Bukerekere mu Busiro. Oluzzi luno lwe lwavaako omutala guno okuyitibwa Nakiziba, era oluzzi luno lwe luyitibwa Nakiziba nga bw'olulaba. Lumazeewo emyaka n'ebisiibo. Kaakati ggwe wenna ali eyo njagala omanye nti ffe bazzukulu ba Nankere twayalulanga abaana, baakwatanga amazzi gano ag'oluzzi luno Nakiziba ne bagagatta n'amazzi amalala ag'oluzzi oluyitibwa Kabanga, olwo ne batandika omukolo ogw'okwalula abaana. Tebayinzanga kwalula baana ng'amazzi g'oluzzi luno Nakiziba, luno lwe luzzi olukazi, era erinnya Nakiziba tulituuma abaana ffe abalangira b'e Bukerekere. Ate era ne bakwata n'amazzi ag'oluzzi Kabanga, era nalwo nja ddukulaga, era nalyo erinnya tulituuma abaana abalenzi ffe abalangira b'e Bukerekere abeddira Emmamba Kakoboza akabbira Oggongolo Nakawuka. Bassebo ne bannyabo, njagala okutegeeza nga bwe ndi ku luzzi luno oluyitibwa Nakiziba, era ku luzzi luno oluyitibwa Nakiziba omutaka ayitibwa Makampa, omutaka ayitibwa Makampa munnange ku mutala guno kwe yalimiranga olusuku. Naye olusuku olwo Makampa si ye yalulimanga, wabula olusuku olwo lwalimibwanga ate Lubuga wa Makampa ye yalimanga olusuku omwavanga amatooke jjajja Nankere ge yalyanga eri ku mutala e Bukerekere, oba mu maka ge e Bukerekere, oba mu lubiri lwe olw'e Bukerekere. Bassebo ne bannyabo, njagala okubategeeza, bagamba nti we mmala okulya simalirawo byange, ng'olwo anaalya ku bbiri. Nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere, omusomesa ow'ekyasa era omuvumbuzi w'ebifo by'obuwangwa n'ennono ebikyasigaddeyo. Gano amazzi, gano amazzi sisobola butageeyirako kuba mukisa mwereere mu kika kyaffe eky'Emmamba Kakoboza, kubanga nze teganzira, kubanga tosobola kutuula wano nga teweddira go ge mazima, nga teweddira kika kino. Era ntegeezeddwa nti bamala na kusaba bwe babeera banaasena ku mazzi gano, naye nze sirina gwe nnyinza kusaba olw'ensonga mazzi gaffe ga kika. Nze Kanoonya Juma, ndi Kasalaba 256 751 47 69, oba oyinza okuyita Kasalaba 256 788 461 228. Bassebo ne bannyabo, kaŋŋambe kimu nti jjajjaffe Nankere agira abaawo ne Ssaabasajja Kabaka, ekifundikwa kyaffe eky'obuwangwa n'ennono ebyaffe eby'Abaganda. Wangaala.